bulukwata obuyinza mu ggwanga lino and Bobi Wine ye moto. In fact omuntu kyaba nakyo ng'ekyo kulwanisa mu politics gye myaka nti olwaleero William Ruto ne banamulwanisa Kenya yakyali muto bodinga bagenda ekisinga okuluma bamwami Museveni bano myaka nti emyaka ananga ofuga eggwanga ng'omuzungu akimanyi nti economy toyina kyokoze kuba tebalina kye bakoze. Uganda teina capacity nga Kenya yasazeewo okugala omwalo tetulina capacity tuyimirizaawo. Kakati President Museveni najja n'atugamba nti is doing whites a favor. I was going to those countries, I was doing them a favor. You gwenga gwayamba European Union ngo ogenda okutwala budget yo okusaba sente. So omuzungu bwato bwe yakuba Gaddafi ataddewo emmeri ye wali e Mombasa goli waddembe osigala nga okwata abantu mu drones oveeyo. President w'eggwanga n'asoma list nze by the way eyo speech when nategedde nti President Museveni takyafuga ggwanga lino. President w'eggwanga n'osoma list ffe tetugaana safe houses zibeerawo buli nsi because you must separate people evidence baleme kusharinga evidences criminals naye omuntu aba tannasalirwa mu mateeka he remains free from execution until proven by court. ISO doesn't have executive powers to arrest people, to torture people, never saliro omusango. Kakati omuntu omutwalo otya mu court ngolede wamukubye because a person cannot be persecuted twice. Bana abana be bakwata mu drone be basigning affidavits mu court. Waliwo kye tuyita affidavits nti tamale nali nkuuma akalulu ne signing okuwaayo obujulizi mu court be bamukube bakwata. Waliwo abaana be bakutte emukono abasirikale bajje emukono bino nno mbimanyi bulungi nnyo byenjogera ne babuuza abaana nti Muwanga asulawa abaana ne bagamba Muwanga asula wansi naye tetumanyi kati ono Muwanga gwe baali banoonya y'omu ku baakuuma akaluka Bobi Wine emukono because no has a good case in court era okuwangula omusango teweetaaga bajulizi bangi mu court. So abaana abasayininga affidavits mu court abana bebagamba nti abali ku plan B. This is to criminalize NOP. There has never been a plan B to ban the city. But you know Mr. Museveni, even when Besigye bwe yalinga amuvuganya yamulinkinga ku ADF nagamba Besigye mubi akolagana ba ADF to criminalize to you. Leero sobola okuba wa NOP ne bakuteera emmundu mu nnyumba yo nga bakwagala. If it is true abaana bano baali mu misango lwaki temubakwata ne mubatwala mu courts of law bwe kibanga kituufu eddi mutwe balina emisango gye bakola lwaki ate obo basibira mu court martial because lawyer jagenda afune production warrant abajjeyo. Kakati olw'okuba nti these are selfish things done by the state they are supposed to criminalize you. If Tamala have a case to answer in court or at the police station, do you have to bring a from your drone where people are covered without names? So kakati tuzeyo mbiseera byamini ekyo omuzungu kyatagenda kukkiriza. Omuzungu amanyi bulungi nnyo ebifa wano. Nze nagenda kwembaseemu y'abazungu ne bagamba Mutamale Mirundi Junior ne banga politician, we know your father is a politician. Kakati omuzungu amanyi Uganda n'okusinga bana Uganda. Gendo laba American embassy bali mu kugizimba kusaba y'olwaleero bali mu kugizimba. Kakati ono yeeyita regional leader nga yagenda mu AU nga ye akawamba obuyinza n'agamba nti African countries and Europeans should intervene tebandizesa amene kutta bantu olwaleero naye ekintu kimukwatiddeyo ekisinga okuluma President Museveni kyasinza okukola nti olwaleero bwe tuba twogera ku Uganda empya ye President Museveni alowooza nti Uganda empya egenda kubeera yaabo ababbye sente z'omuwi w'omusolo ye kibalowooza naye ng'omuzungu olwaleero kusawo ya leero gundi aziina declaration forms omuzungu aziina entuufu because ye byabakama yabagamba mu baakalo tewaliwo president agenda mu kitundu nga yeesibye ku polling stations n'awangula 100% turn up nti mu kitundu ekyo teri baafa teri baavaamu mbuto teri baali mu loogi tekisoboka obwo bubbi bw'akalulu. Kakati bano abaana basayininga affidavits mu kooti be bali mu kunoonya naye ekisinga obubi nti abantu babadde bagomekereza gavumenti eno mubbye sente z'omuwi w'omusolo ne muzimba amaka ebweru. Kakati wenjogerera abakungu ba gavumenti abamu abaana bammwe bagenda kudda famire zammwe zigenda kubeera deported wano. Ate mwami Museveni kyatamanyi nti Joseph Biden mu Katoliki yafuga America
kakati otulugunya ate Robert Kyagulanyi ate omukatuliki kakati gwe tosobola kutegeera nti Joseph Biden omukatuliki kyobola banga yo Catholic Church ekyali nyivu era bw'otunuulira Kyagulanyi ekintu kyasinga okubeera nakyo Catholic Church era father yasabisa ku birthday yaga nti kyekiseera naffe tuwagire abaffe ate oba abalala bawagira abaabwe kakati n'olwekyo the international community kasita yanfunidde baddokita 62 ababadde batta abantu mu malwaliro abo ne tumanya bagenze kakati mmwe abazungu mmwe ababbye sente za covid mpoze ebintu mu bisengule mu bitwale China ne Russia but a country cannot be run on money lenders from China so tetulina capacity eyo era eggwanga ligenda kusafaringa nnyo ne sanctions zino kubanga buli bakwata sente bakwata obuyambi naye Omunnayuganda abuuza nti obuyambi buno bubadde butuyambira wanga bannansi after all sente zibadde zikola ki sente zibadde zibbibwa so abazungu bategedde nti Mwami Museveni bwe bate batandika okuba Gaddafi kasitola bango mu America asitudde eryato lye n'aliteeka wali awo ku Mombasa gwenga dictator kwanza dictator gwe bagenda okugolola mu manyi ye Kenyatta tadda ono we Tanzania tadda owe Rwanda agenda ku netadda kakati ekyokubiri President Museveni adayitiriza nnyo okuviolating endagaano ye Sudan yayingirira amawanga amalala politics w'amawanga amalala ate tayagala bamuyingirire kakati olwokuba nti to adhering ku international values ziri values z'abazungu it's mandatory values z'abazungu you must have adhere to democracy human rights naye tusobola kuba mu ggwanga ng'abaana basoba mu bina olwaleero bali kitalya mbu be bali baagala okwokya ekibuga you don't even have evidence mbu plan B kakati n'olwekyo you must prove to courts of law so ekyokubiri tulina kye tuyita liability nti edda ebitongole byanenyezebwanga nti poliisi wagenda n'olwopanga poliisi olwaleero tuloopa ba individuals abakulira security agencies America ekimanyi nti mwina amaanyi mangi leero okuza omuntu bya tribe esente mulwana entalo ne babawa sente nga bwolaba Sudan bwe badde erwana e Yemen ebyo nno omuzungu abimanyi omuzungu amanyi nti Mwami Museveni aconsolidate nnyo power mu mikono gye ebyo byonna omuzungu abimanyi kati now the last stage bwe nalabye EU sanctions the last stage is a military aggression and Mr. Museveni kasita nalabye speech ye gye badde ayogera bw'ati ne mulabanga atidde aga don't mind about those Europeans naye amanyi nti yabeerako Sweden okumala ebbanga ddene ng'omuzungu yamusasula era nga yamusaamu sente family yabeerako Sweden kakati olwaleero we muba mubbye ebintu nga mubitutte mu mawanga g'abazungu mwetegeke sanctions endala era ffe Bannayuganda tuli basanyufu nnyo omuntu abuuza nti embeere patriotic ntya ng'ababba sente mu gavumenti eza covid ne bazimba ki ne bazimba apartments so ebintu ebisinga obungi ebya omuzungu byakoze olwaleero tujja kubiraba ng'omuzungu ono nina wennoonya so abali mu gavumenti musobola okuwa nze kino ekisajja Mwami Museveni ayinza n'obutakimalaako abantu tebamanyi pressure gy'aliko kubanga tasobola kulinnya mu bawanga g'abazungu mbukati aleeta Honorable Mbabazi Honorable Mbabazi yabba ezattemankalo Munnayuganda ki atakimanyi mimivuyo gyonna gy'abaddemu Mbabazi cannot negotiate power that's the wrong plan the only thing you can do is stand over power to a civilian setting n'amagye gaali galeesa olugezigezi Sudan ffe tetuwaayo obuyinza omuzungu ye takaayana you either choose either to go like Gaddafi oba ensogiwaayo mu mirembe kakati n'olwekyo ne bali ba Gaddafi kati Mwami Museveni yali asinga Gaddafi nze taata wange yagendanga ewa Gaddafi ng'agenza ne president n'asanga Gaddafi ng'atudde wansi mu banka ye abazungu bazze kusabiriza naye mwana wattu buli dictator ayina enkomerero ye abaana 6 babba emmundu Benghazi ku police station Gaddafi n'ayungula tanka kakati the era of Mr. Museveni has gone era nze byendaba mu Uganda
Bobby Wine stands a higher chance to succeed Museveni. One, if he does two things. Remain with your youth. Abavubuka abo bayina 70% of this country bavubuka abata kyagala mwami Museveni olwalero ne bwakera naga nti banne mujemba we sente tebakyaja mu myaka ginetaano ngo muzungu akutaddeko sanctions sente ogenda zijjawo. We all know you don't have the money is stolen. Muri mu bamanirende China ko mudukire economy. Kakati Bobby Wine has the highest chance to succeed Museveni. Why? He has negotiated with the Americans already. Era ze kasitana l'ambassador wa America nga mumuganyo gendo laba Bobby Wine nengama nti era bano they have learned nothing and forgot nothing. Bote bajjukira obote byakola. They have learned nothing and forgot nothing. Kakati olwalero Bobby Wine bwaba mwamu million 3 fenga bakimanyi mwamu be million 3 endala ezo million mukaga 6 million Ugandans. Man, that's a power here. Goboloza nti okuzifuna nyangu nawe tambula kola babantu mukago baba nagoberera ba politicians bali wano bataddemu sente bazembya bi project muwoze projects simanya lwabo byonna tebirimu teri abigoberera. So Bobby Wine is collaborating with ataba America abo kigwe kyotamanyi nti ono yasembeza abarasha era ze kasitana laba his excellence Kagame nga agenze Rwanda nga ayungudde mu Central Africa nemanya nti foreign policy ya President Museveni is still lagging behind. Kamba somereko wano mulabe. As we observe, the leaders often fight imaginary enemies, leaving their real enemies out. The enemy of President Museveni right now are the Europeans. It's not Bobby Wine. Beba muleta neba muwe entalo zalwanye neba mu financing. Today Europeans are saying he should leave power. Nebwona akola ki nebwona akola speech ngo batisa amajego bagamanyi counter terrorism of America be bagisamu sente. You cannot feed that army without Europeans. And I don't know the problem with African leaders. When they grow older, they become pragmatic and arrogant. They forgot the fundamental issues. You are not bigger than Gaddafi. You are not bigger than Mugabe. Uganda is just kapapula kugundi ya dice. Kakati Bobby Wine yabasoka yo mu bazungu. Mwene mulowooza nti mujja kuddukira China, China yayungudde marriage. America yeri wali. Teri yangangala mu region. Bonna basirise ba regional leaders. Abenaale mu regional power nga tetunalaba zaasitula. Buno bosikoi 35 omulasha bwe yamuwa. Bwagenda okubisa aba America. Waliwo omukulembeze watuuka. Mulekaze mbasomere. Instead of resorting to peace and stopping the wartime killings that were going on in Uganda, Idi Amin invaded Tanzania in an act that eventually brought his downfall. Idi Amin naye yatukako mu kiseera Museveni kyalimu. Mu kifo ky'okukomya abatemu. Abana Uganda mu kifo ky'okka President Museveni ky'otuga nti abawambira abantu mu drone mulekeraawo. Ye atali mu kukwata bana aba people power. Mu kifo ky'okuga nti ababba ssente z'enzige emiliyoni za $3. Baminister ababba ssente za COVID kamba kwate. Abantu bawulire ku relief nti nkutte ye ababbi. Is pushing society to the extreme. Ngera Amin ebizibu byamusukkako ewaka n'agenda n'alumba Nyerere. That was his downfall. Gende maaso. I don't intend to waste time and space analyzing the Obote regime because I have severely pointed out in very many books Obote wrongly believed that Yoweri Kaguta was his arch enemies, which was not true. Museveni did not direct the NRA government to kill people. Neither had he had a hand in internal divisions within the UPC, which eventually led to his downfall. Bobby Wine tayina mukono taberangako mu government. Ababeza chogamu Bobby Wine teyalimu. Ababeza temangalo Bobby Wine teyalimu. Ababeza enzige Bobby Wine teyalimu. Ababba radio report yange eriwa gye nabadde nayo eya radio abasajja ne bakwata emiliyoni za $, ne bagula radio ezitatukanga matu. Bobby Wine tabanga muso. President Museveni is fighting a wrong enemy.
ayina abawujirizi b'obunyama after 40 years mu UN oba ogenda kwogera kiki otayogerangako. In fact nze nakoma okulaba speech za President Museveni nakomye najjo bwe nalabye speech ye nga wagira abawamba abantu nobeera mu ggwanga nga drone seba abantu babawamba nga baagala ne babatta kubanga oyina omusango. So history repeats itself. The above examples are enough to validate my point that President Museveni, it is not good to fight Bobi Wine, but you have so many internal enemies in your government. Bobi Wine is the biggest beneficiary of the problems that are happening here. Because first of all, Bobi Wine has the youth. Bobi Wine ainaba vubuka. Tumaze okutegeera nti government eno ne bwogiwagira kakati emyaka 35 nga President Museveni ayinza n'obutafugayo kisanja kino kukimalako. Nze omuvubuka manchi amwagaza ati Lubaale atagaba nzaalo n'osamirira Lubaale wadde okuwaayo akaana era n'oddayo n'osamirira omulala tugenda ku mulala. Kakati Bobi Wine ayina miliyoni ze 6 ekyo abantu bakimanyi that's a power base. Bobi Wine ayina abakatoki ate Catholic Church President Museveni ajegendereze eyekerezia tezanyirwako ate onaakwata yani nedda kwata yo mufazi omulabe omuteeke mu drone. Kakati institution zonna zimaze okutegeera nti ono kyobola banga n'abalamuzi they are preparing for post Museveni era buli omu adduka bonna bali ku life after Museveni. Eno government tekyagala nti nga bugaggabwo akakaddeko ku kyalo we kakaddiwa nga mayembe nga gagavaako nga kakwata omuto. Olwaleero mu Uganda tulina gw'okyagamba nti President Museveni asobola okusakiwalinga future yo nga byagamba nti can secure future. Secure poverty. That was also intimidation. How can you secure my future? To secure poverty, to secure killings. So olwaleero abana Uganda bakitegedde nti President Museveni takyagala nti nga future ya muntu. We have an 80-year-old president who has ruled for 40 years. The Europeans are taking over now. The Americans nga Biden yafuga mbu Biden omukatuliki akolekeko. Kakati n'olwekyo amaato g'Amerika agazze kapiteni w'eryato atuyambeko ekintu kimu yali paakinze wabi singa eddala aliteekako wano ekyennyuma awo Sudaani awo ne bamuzingira eno n'eno ffe tujja kubeerawo nga Abamerika bakutwala ne bw'onaalamenti nga ne bobote ne baamini batuka ekiseera nga bali mu state yemu tugende tukwateyo no to intimidating abantu. People know that Museveni is going. Museveni cannot even finish this term. Everybody knows. The judges chovolanga balulinga Bobi Wine ne bamuwa ebibiina. But Justice Kabito nabo bakolerera president yaddako. Va kubano bo Alfonso oyo simanyi owini odoi. Bajja kubakwatira wano. Try after 10 years ku American embassy. So Americans, we shall collaborate with them to see that power changes peacefully. Ezo speech zakola namulabye nga atidde awaza American influence. Secondly, ku musango gwaffe oguli mu kooti bino balodoni ze makerere bye bayogera ze zino ze baawa ku musango gwa 2016 friends of court ku musango gwaffe we have a good case, but I don't think those judges are fit to handle the electoral process, the election petition. The time for filling and determining of the petition. In the course of hearing this petition, the issue of adequate time of the time provided in Article 104, Section 2 and 3 of the Constitution for filling and determining a presidential election comes up. The same issue was pointed out by court in 2 previous presidential elections. The 10 days period within which to file a presidential election petition and to gather evidence, and the 30 days within the court must analyze the evidence and make a decision under Article 04, Section 2 and 3 of the Constitution. We recommend that the period to be renewed and necessary amendments to be made to the law to increase it at least 60 days to give the parties and the court sufficient time to prepare, present here and determine the petition, while at the same time being mindful of the time within which the new president must swear in. But recommendations eza 2016
abakugu abasomesa amateeka emakerere baatuula ne bayisa recommendation zino ezimu ezitaagobererwa ne bagamba nti obudde obw'okuwayo petition bwongerezeeko because kyetulинoonya abanuupu bakiyita substantial effect nti you have to prove to court nti obululu bwonna obwabbibwa bw'ogatta obululu bw'ekiruhuula n'ogatta obululu bw'e Kalamojja n'ogatta obululu bw'e Masaka obwabbibwa buleeta kye tuyita substantial effect nti w'obujjako mwami Museveni tafuna bitundu 5 bimufugisa ggwanga kubanga era akalulu kano yali talina gy'abijja but kizibu nnyo okupuluvinga ebintu bino nga evidence bagikuwa ogikuŋŋaanye mu nnaku 15 kyovulaba nga Honorable Sseggona mbakuba naye mbakuba mpola it is very hard to prove okufuna obujulizi obwa ensi yonna mu nnaku 15 kakati abaali abasomesa makerere friends of court baawa ne bagaa nti obudde buno bwongezebwemu nti ziva ku nnaku zino abantu mubawa obudde second the Supreme Court yavugwa first test mu musango gwa Mbabazi ye baamukkiriza nti obudde tebumala he can bring his evidence bwayagalira bwe kyatuuse ku Bobi Wine basajjamu abali mu judiciary ne mumenyawo bye mwali mwayogera ne mugamba nti you can get justice without technicalities. That's the fundamental law. You can get justice without technicalities. Nti okufuna obwenkanya tewayitaga kuyita mu bukwakkulizo because where there is evidence, where there is a case noba tolina bujulizi tekitegeeza nti omusango tegwakolebwa. Bobi Wine ne mukwata ne mumusibira ewakaawe ne tugamba basajja ba Supreme Court abo abalamuzi abo abandaba olwaleero ne tugamba omusajja bamusibira ewakaawe nga buli omu akiraba akagulu lwekaggwa. How do you expect this man who has been arrested at his home to get evidence around the world, around the country in these 15 days when you allowed Honorable Mbabazi to submit in his evidence to do all of his work without a time frame? Mama nyine ne mugamba nti no, a person can get evidence without technicalities. Kakati oyo winyi ddolo kyatamanyi bannaye tulina abalamuzi. What your winyi ddolo doesn't know nti eyo president gy'aseetinga egenda kukwata ne ku misango gy'ettaka. Omusajja ajja kubba ettaka lyo olwaleero otuuke mu kkooti bagaye nti obudde bwe walina okuleeteramu obujulizi buyise. That is wrong. Why do you give a person a time frame? Because there is this is an important case for the country. It's not for the judiciary alone. Ekwata kuba nansi ti akalulu kaabwe kabbibwa. So tebaabigoberera. They didn't. 2. The nature of evidence. Whereas the use of affidavits, evidence in presidential election petition is necessary due to the limited time within which a petition must be determined. There are nevertheless serious setbacks, mainly because the vicinity, yes. The vicinity of affidavit evidence cannot be tested through examination by the court or cross-examination by the other party. Affidavit evidence on its own may be unreliable, as many witnesses tend to be partisan. We recommend that the rules to be amended to provide for the use of oral evidence in addition to affidavit evidence without leave of course. Kakati mutemumanyi drone lwaki ekwata abasayininga affidavit. Oral evidence oyina okugenda mu kooti ku luno because balodoni bemakere musango 26 bagamba nti affidavit zino tesobola zitrustinga nti omuntu ayinza okubeera partisan kati ze nakuma akaluka Bobi Wine Makindye nyinza okusayininga affidavit singa njagala kuwa bujulizi mu kooti. Kakati kooti nega nti tetusobola ebyo kubikkiriza kuba tetumanyi abantu bajje mu kooti direct bawe oral evidence. Chovola banga bano babawamba. Kakati owinyi dola agenda kera ku makyayita abasayininga affidavits nga bali mu safe houses za drone atali wonga babijjamu. Abalina affidavits 5 twandisigazaako 3. Ne basajjamu mujoze gwanga lino. Basajjamu mujoze gwanga lino. No bana mu muddakawo mu faamu zammwe ene mwali balonzi bante. Mbanenyeza bwerere nange temuntwala. Mbulira nsi mazima. The time for holding fresh elections. Article 07, subsection 7 provides that where a presidential election is nullified, a fresh election must be held within 20 days. We believe this is unrealistic, given the problems that have come to the light in the course of hearing all the free petitions that this court has dealt with today. In this petition, the Commission has found wanting in some areas. Importation of electoral materials has sometimes been a problem. Kale ulida. Abasomesa amateeka emakerere nabo bakkiriza nti ebikozesebwa mu kalulu
bukyali buzibu mu petition z'essatu ensi ze yaakateekayo mu kooti ekyo teba kisecuring. Securing funds has also been often challenging. Therefore, to require the commission to hold a free and fair election within 20 days and others being notified is overwhelmingly opportunistic, a longer and more reasonable time. Nti ebiseera by'okutegekamu akalulu nga bakasazizzaamu tebyali realistic, naye kino kyeseza okulabamu nti abasomesa amateeka emakere nabo bakkiriza nti electoral commission tekola mulimu gwayo gumala. Mwaleeta zino baziyita batya ze bateekamu ebinkumu nga n'abazikozesa ku electoral commission tebazimanyi. The use of technology, number 4. These were recommendations in 2016 that were never implemented. The use of technology. While the introduction of technology in the election process should be engaged, we therefore recommend that the law to regulate the use of technology in the conduct and management of elections should be rectified. It should be introduced well within the time to train the officials, sensitize voters and other stakeholders. President Museveni, tewali engeri gye wali otugamba nti wewajjako internet oyina engeri gye wasubmitinga mu results okuva ku polling station tally center ya ground mpaka ku national tally center nga wano recommendation yesooka the stakeholders baba bakolera balese technology abantu balina okugimanya enkozesa yaayo ba stakeholders balina okumanya enkozesa yaayo. Stakeholders kyetuyita ba stakeholders obamanyi ffe bannansi naffe tuli ba stakeholders. Omusajja tumubuuza mpaka n'olwaleero byabakama nti obululu wabusoma obujjawa tamanyi ebyo tebyali recommendingibwa. Unusual use of state-owned media. Both the Constitution Article 67, Section 3, and the Electoral Commission Act in Section 24 provide that all presidential candidates should be given equal time and space on state-owned media to present their programs to the people. We found that UBC had failed in its duty. We recommend that the electoral law should be amended to provide for sanctions against any state organ or officer who violates this constitutional duty. Bobi Wine nga bakamu nominating. State media zonna eziri owned by the state. Zali zino muwandikira ebbaluwa zimuge sebo Bobi Wine tukikkiriza olifule nominated programu yaffe yeeno. Tukuwadde obudde bwe buti. Era mu 2016 Balodon zibasanga nga UBC ya violating etteeka n'ekuluno yali violating. Kakati era sebako kati ali free and fair. Candidates did not get equal time on media. Ne tuba ne ba moderator be bakwata ng'omusango gw'embali gwe twadde tukyalimu nga just okukyaza Bobi Wine kikwatisa. Kakati sebako kali free and fair. Njagala nnyo abalamuzi bano. Ebintu bino byembasomera ndaba ensala gye banaabisala. Nani twakoye no generation temuzanyirako. And these things by the way documented. When we get power, we shall iron you out. You wait. Donation during election period. Section 64 of the Election Act deals with bribery. We noted that Section 64, subsection 7, forbids candidates and their agents from carrying out fundraising and giving donations during the period of campaign. Under Section 67, it is offense to violate Section 64. However, we note that under Section 64, a candidate might solicit for funds to organize elections during the campaign period. Furthermore, a president in the ordinary course of her duties gives donation during the campaign. The section in law should be amended to prohibit giving of donation by all candidates, including a president who is also a candidate, in order to... Tebakiriza gaba sente mukalulu. Kakati olina president nga ye commander in chief. Abamaje yabawa emisaala emyezi 3. Yabawa emisaala emyezi 3 in front. Chebayita prepaid salaries. That's bribery. In fact, Honorable Segona chiyabadde aleeta kyabadde kikulu nnyo. Kiri kye baaganye nti President Museveni, as the constitution states, abantu bonna balekawo ebifo byabwe, ye n'asigala nga ate commander in chief is directly involved in an election. Sa owinye ddolo ebintu bino oyina okubirabamu byenjogera. And these were recommendations. The involvement of public officers in political campaigns. The law should make it clear to public officers that they should not be involved in campaigns. Twagala owe Masaka akwatibwe abo bonna abasirikale abali bagamba tebagenda kuwaayo buyinza
sebo justice twagala abo basookeko munda. They were public officers ba RDC betwalaba mu kalulu nga bali mu ngoye z'amagye abo bonna bakwatibwe. Era koti nesembayo ng'egamba the role of the Attorney General in a petition. The Attorney General is the principal illegal advisor of government as per section 11.119 of the Constitution. So, Attorney General ne bamuwa ebibye ne recommendations ne bazikola abasajja ne bagaa the Attorney General must follow up the recommendation made by this court within other organs of the state. So, zezo recommendations bannange ze twagala court eno eyassa Owiny-Odolo bwebanga justice abantu bakyakiririza mu mateeka. Naye era omusango ogwo ne bwe muguvuluga abantu bajja gwesalira. Omanyi abantu bano abali mu government balowooza they are doing society favor to iron out these mistakes. Ne Gaddafi bwe yali nga courts tezikola Owiny-Odolo banoonya byabwe ne bavuluga emisango baloddo nezikuluno Saabalabye nga bagenda mu court kugwamba baziba agenda. So at the end of the day nga bannansi tulina okusigala nga twerwanirira era tulina okusigala nga twogera ebyo ebituufu. Abantu abali mu butale, abantu abali emisolo emingi, abantu ababbye ssente z'enguudo byonna biri documented wano. Ensi tefa abagikulembera era omuwandiisi omu yagamba omuwandiisi omu yagamba nti ensi tefa generation kasitetegera priorities. Bobi Wine ye ogugwagukoze akoze political awareness. Abazungu nabo mbalaba batekinze initiative. Kakati fenga Abannayuganda tulina role emu okusigala nga twogera ebyabantu naye nga tuwewa ekitiibwa. Yes, political parties endala zijja kujja 2026 abamafia balowooza nti bagenda kukola political parties lwakuba ababaka bafa bannuupu balina okwegendereza. Waliwo olutalo mu parliament olwa speaker, leader of opposition, n'akakiiko ka Kosase. Ebyo ekibiina kya National Unity Platform bino bisaako ensi essira kubanga nze mmanyi nti Rebecca Kadaga akyali w'amaanyi mu parliament. Abawa ssente mubaka ki ogenda Dar es Salaam okulaba omupiira abasayiningira ssente miliyoni 10. So bonna bakyamwagalawo aba opposition n'aba government naye nga abamafia temubakiriza kuwamba parliament. Honorable Segona, Honorable Mpuuga, Honorable Kazibwe Bashir mukwano gwange, Honorable Segirinya mukole kyonna ekisoboka okulaba nti abamafia tebawamba parliament eyo kubanga baagala kukyusa system y'okulonda abantu balekerawo okulonda nga parliament yetulondera. So ebyo byensomye ze recommendations ezitagobererwa zendaba nti nkulu nnyo musango. Thank you so much. Nze zange zibeera the short time because these days I'm resting a little bit. You know, abantu mu Uganda bambi ekisinga obaleetera ebizibu. Get time and rest. Omuntu n'onoonya ssente nga wali weeyaze kutuma. You see, it's about getting time and rest. Ogendeko mu bifo eyo, owummuleko, obeereko ne family yo. It's something good. Okubeera n'abantu abakokererezaamu. And in life avoid negativity. Abantu ekibaganya okugaggawala ye negativity. You surround yourself with negativity. Mu nsi yonna maama wo ne taata wo be basinga okugasa. Kubanga maama wo afa ofuuka mulekwa. Mukazi wo afa ofuuka ssemwandu oba nnamwandu. So mu nsi teriyo muntu akuteeka ku pressure asobola kukyusa status. Ekyokubiri abaana bano be basibidde mu makomera abalina lists muzituwe tuziteeke ku page yaffe. For his accountability. Tumanye nti omwana ono bambi bamuwambira wano tusobole okulaba nti amannya gaabwe gayitawo. Kakati Nubianiri ne Eddie Mutwe n'abalala bano be basiba si be boboka. Abantu bangi nnyo abawambiddwa mu kiseera kino. Abantu babalumba kiro ssaawa 6 ne babatwala because olw'ebyo bye bawagira. So nange munyongere okunsabira okulaba nti nkyaliwo kubanga abasajja bano abayeekera bakitegedde nti ebbanga balinayo ttini. Gavumenti enava mu buyinza ebyo byekola. Ekola ku bantu effujjo kubanga kati ebeetegedde nti abantu tebakyajagala. Walabye President Museveni ku convoy yayongeddeko ne amadikalia 3 ez'amagye nenewunya president gwe bakyayagala.
lwaki ate oba okola ki so bano baminisita nabo ate kino ekisanja kigenda beera kibinyi because abantu babba abantu abategedde nti this is the last term of President Museveni. Tusosenkane ku Sunday ejja enamba yange empya eri 070 96 ana 15 07096 40 15 1. That's my new number. Kosobola okuyita okunfuna but I will nja kujjamu abantu abasinga obungi benjagala mbateeke ku namba endala n'abalala tusigale nga tukwatagana. Thank you so much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abo bonna abawandika comments at Donzella, I don't have time for that, Bambi. I don't have time for that. You can also live your life. I'm living my own life. And by the way, me, I'm not married to anybody. So I live my life. So ababeera awo be basindika mbu mugende mu muvume mbu mugende mu mugambeyo kino emitima gyakaluba twakoowa. So obudde bwe mumala obwo nga mujja ku page yange okuwandikako nonsense. Why don't you post people who are in custody? Why don't you post people who are in safe houses? Nebyo byonna gavumenti ebikola eteekawo abantu mbu bajje mbu batujje ku mulamwa. Boss, my private life is my private life. You can love me as a politician. But I used to follow you. I'm now disappointed in you. You'll be disappointed in me. Like how? Wait a second. You get disappointed in me. Man, I'm not Jesus. I'm not Jesus. Put all your trust in Jesus. Don't put it into all people. Because you'll be disappointed more. I'm here. I have a moral authority to guide society. I have a moral authority to put out what I believe in. So if you find me in my private life, ntera no genda ko mubala nga nyezo okusanyukamu nensanga abantu era ne muganda tebya struggle bibereri wano tubatoze kusanyuka. So mutujeko olugezigezi n'akajanja. Mutujeko olugezigezi n'akajanja. Manya abantu abamu munyina nnyo akajanja. I used to follow that guy. Era nze buna I'm disappointed in that guy. Ani abakuyise? Like who has called you? For us, we are here to represent people who are homeless, land grabbing, abantu abasasula emisolo, abagagga batulugunya abantu. Eyo ye category gy'obondabiramu. But me, to come, and I explain to myself, who are you? I'm my father. Pane mutujeko akamanyiro n'akajanja ba sweetheart. Ono data wange ne page yange. This is my page. This is not Rujuliro. This is not Dobozi Simanyali Yachi. This is Tamale Mirondi Jr. Son of Tamale Mirondi. So, Abande Takaka Janjaba sweetheart. Mind your own business. In life, it's better to mind your own business. Mbumunange, you used to inspire me. Now I no longer follow you. Are you sure? Are you sure? You no longer follow me. I've never got out of Nope, and I'll never get out of Nope, because I do these programs that I do. First of all, to fight a dictator in Uganda is not something easy. I've lost my companies. I've lost so many friends in government. I would have had a good job. But I always tell my dad that, you know, Dad, people are suffering. And I cannot be on the side of oppressors. When there are things that you look at and you say, wow, this is unacceptable. But I'm not here for sympathy. Even when I'm arrested, don't come on court. Don't put temuteka wombera. Nelson Mandela bamusibe emyaka emeka. Bamusibe emyaka 27. Bino bye tuyinokola kubanga generation yaffe bye yinokola. If I keep quiet, anani abiyogera. So baby, temundeta ko kamanyiro. Waliwo abali yeyo. Simanya bali yawo. Simanya bali bweru. Boss sinze yakutwala ebweru. If you are suffering outside, we are also suffering here. And let me tell you, people don't give a damn. Whether you are with who, whether you sleep in who, that's none of people's business. It's your business. Okay? It is your business.
It is my business to date anybody I want in this country. It is my business to have friends that I do want. It is my business. It's not your business. Hey, panake. Hinga munatu malake emirembe. Is a part of appreciating. I move on the streets of Kampala and people appreciate me. Do you know that I find people in suits? Never immediately sabo babuzenze tamale. Bambuze sabo webale bambi kutulwanirira mwana gwe nonno era abantu bagamba nti kale mwana gwe osobola okubeera president wa 13 kakati abo bonna mbusimanya mbu I used to follow you, now I no longer follow you. Nenfuna ki? I'm not representing you. The moment olaba ne ku TV program bateekako the following program is not suitable for a certain group, so bwoba tontegeera baby zino live sizizo osobola okulindako ziri Museveni yasezaake simanya blah blah blah. I'm not that class and I'll never be that. I'm somebody respectable in this society. I have businesses. I'm not a beggar. I'm not a peasant. I'm not looking for following. That you know, when people follow it, that ideal and fantasism and that incorrupt ideology that people want to impose on us. I don't sleep at your home. You can choose to follow me or unfollow. What do I get? In the National Unity Platform. Yesterday, I get a chairman in Nyanzi. The other day, we see Yankobira. Boss, temotuleta koka janja. Chitegera. If you hate me, just unfollow me. Okay? Nze nyina nene unyane bintu ebiri mu nseno. Like, sikumanyi, tomanyi. Then how can you get disappointed in somebody go tamanyi? Am I your husband? Uganda enyuma musesa. Wamaba National Unity Platform mwebale nnyo. Thank you for watching my lives. I get time, but these days I have limited time to come. Tuyite mu nsonga zino eziba zikoze amawulire mbeerako buli Lwakusatu ne Saturday ne Sunday, sorry. Enamba yange yeyo nyenda giteekawo ku page yange bambi kubanga olina ebyensonga by'oŋŋamba ebyokumbipinga. It's none of my business. Sijja kuba tuli mu struggle kuba teekako wano ka message oŋŋambe Joseph amwati kwanze mbu celebrity mbusimanya mbu ba celebrity tebawa namba zammwe nga muziwaayo mu masabo. If you can get time to give a witch doctor your number, why don't you get time to give people your number? Waliwo abantu abayina ebizibu. Nze waliwo abantu kera ne bangamba Junior twagala bambi ogenda oyo gambe taatawo atwogere. Waliwo omusajja yajja recently nga bamubbyeko ettaka kyokka nga ebyapa abiyina. Ne ngamba oh my God, this is where we have reached. Nga ettaka lye bambi baliteekako amagye naye nga teri yavaayo kubyogerako, bali mu bya busero. Junior yebase nani simanya Junior ali mu biki. Guys, can we be real? Like, can we be real? Like, can we be real? How can you waste data talking about a person? Shit. Nemujja ku page yange nemugizungirako. Like, lwaki oba ozungira ku page yange? Ate n'okomawo n'oŋŋamba nti how you are disappointed in me. I'm living this life for myself, not for my family, because we are here for a short time. All of us, we are going to die. Fena tugenda far. Era nilegala nnyo kana kayimba. My father told me live a life that you remember. I'm living a life that I'll remember. Life is a dream. Life is what you make it to be. Abantu bonna balina ebizibu naye tebabyetimba maaso. So if you bring your zibs to us, baby, nja kublockinga. Nja kublockinga. Like, I'll block you. Nze siri mu levels zinoonya following. I'm Tamale Mirundi Junior. That's enough for me. I'm Tamale Mirundi Joseph Junior. It is enough. Setekako bwe ebindu. Waliwo n'abaali bajja. Junior osobola okuwangula obwamemba bwa parliament. Nze Tamale. Nteetaaga okugamba omuntu oti Museveni mubi. Waliwo omuntu mukwano gwange akwata ekifaananyi kya Museveni n'akiteeka ewe n'akwata abaana be n'abakuŋŋaaniraga Museveni mubi buli kumakya. Museveni mubi, Museveni mubi. So, but sweetheart, tetulina n'omu gwe tulina kugamba nti Museveni mubi. Buli omu obukambwe bwa President Museveni abuwuliddeko.
So sina moral authority kujja wano mbunerege emitaafu mbu abantu bagambe mu President Museveni baby abamu muli awo mwaga amawanga simanya biki nemujja ku page yange nemuwandika nonsense simanya tell us about Donizera si ya basente za government Donizera si ya beze enzige Donizera si ya beza covid ne omuntu nabeera mu byekisiro sometimes tuba tunulira and I tell people that I forgive those people because I'm not their class and I'll never be their class. I have a mandate to guide society because I'm somebody respectable and there are so many people who are respectable who follow this page. So what down not and kukunyumira zambo I was inspiring you are disappointed in me. Are you my family? Chokaba nangi. Nga tunalaba mama olwaye inspiration nange nina aba inspiringa nete ban disappointing kwesi bateka mu trust nze bana byafuzi ba Uganda by this bateka mu trust bachukanga sawa because politics ataina chefonze gwengoberera goza Bobi Wine adeta sawura gena mu parliament nagama akatekati nzize yo mu parliament ne yalumirirwa mu goza bana ba Bobi Wine bali bubi goza bana ba Bobi Wine bali bubi mboloza Bobi Wine mbuwe bamukwata mbuna mbu Bobi Wine mbu atuliddemu olukwe tayina lukwe lwalidde muntu buli omu ayina moral authority okulwanirira baana be ffe tulwanirira bazzukulu baffe mu ggwanga lino tutulina gwe tulwanirira kati ndi wano ndi waka I'm home ndi waffe netuliddeko nenwera ku mazzi okyo ndetako ebizibu byo like ndetako ebizibu nze situnulira negativity nze kwatagana n'abantu bangi abamu bagge abalala baki I don't want to look into anybody's personal life. Whatever you're doing, it's your life, man. Ninze tulinsanga kombo ndi ku page ya Bebekulu Muvuma. Why? Lwaki mbanyenda ku page ya Bebekulu? Wema yagala omuvumira asobola omuvumira ko yange. Nawe anyize nnyo osobola okugenda ku yo notandika page notandika okwogera byenjogera. Ne mulekerawo okututeekako ebizibu buli omu alina ebizibu bye. Mulekerawo okututeekako stress. Mwabali mawanga g'Abawarabu mukole work. Wali abantu abalungi abali mu mawanga g'Abawarabu agabaana bambi najja nangamba Junior batusibira mu biyumba. Abaana ne babasibira mu biyumba. Company yandeeta sikyagijjukira simanya banzijjako passport. Waliwo omukazi yankwasa amaziga. Nenyina ningamba daddy omanyi oyina bakwano bo mu government. Lwaki abaana bano company bezitwala? Lwaki kale Bombardier tebajjayo abatakyayagala kukola? Naye omwana ne bamuwa emirimu bannanga Abawarabu abo bantu batumbuwa. Olaba nze nakolerako wano Bayindi. Ng'Omuyindi ammanyira kubanga minister mbuye yali antute namugamba my friend, I'm a Ugandan, I'm entitled to do this job and I have the qualifications. I have a bachelor's degree in industrial and organizational psychology. You Indian, you are not doing me a favor to give me this job. You are not. I'm a Ugandan, I'm entitled to a job. Nemuvira, yali aloza ansaka. Siriwo. Waliwo neyaze. Mbo, tokotwale mu government tubakose fete. Waliwo MPA ngamba. Opposition nanga mumanyi mirundi. Oituka ekiseera ng'oyagala olye sente za government kubanga bobo oyamba tebategeera nti obayamba. Nebo olwanirira kati ate government ebeera eno ng'ekunyiga ate nga nabo opposition nabo tebamanyi mbu kati nogaba bannange. Tukole ki? Mulabe wammwe ye President Museveni si Donizera ne mubeera ku ebyo bitabazimba simanya omuyimbi simanya yaguze emmotoka like kikwatirako bwaba yagiguze yiyo Donizera yabeze enzige mbo mwagala mutusalirewo that woman simanya is a prostitute oli omuguzeeko baby keep your damn shit to yourself, okay? Temujja kutubuulira baani betukonzai connect with so many people across the sector. Era nze nyenda ne mukatale ko wino nembuzo omukadde ng'omukadde mwavu tayina kyalya
nenkwata 15 neze mwana mga mama kwata sente zino olinya mu taxi ogende naye olwaleero mumuddaawo mbwojja ku peji yange owandika bebi sikumanyi sinze yabbe ekibanja kyewammwe temutuleetako stress zammwe. We already stressed. We are fighting a dictator eyeremeza mu buyinza ng'ayagala kuteekako mutabani we. Muli wano ku Valentine abamu babakyawadda obuwala bukeera gwa kuzunga buli mu relationship nga relationship ogirimu n'abantu mukaaga mu kifo ky'okunoonya omuntu akwagala muddaawo muzunga. Go and find your level onoonye omuntu akwagala in life. Find a person who loves you. Mulekera ogenda nga mutijjira ku bantu. Obufumbo bwakulema oli mukyafu gwatawooma odda wano ate omanyira abantu ku peji zaabwe. Baby, go and find yourself. Manyira obufumbo bwakulema gwatawooma gwatalina mpisa gwavuma abantu. Teri musajja ajja kwagala nga tolina sente mu nsawo. Mwabawola abanda bamugende mukole ebyo bya makeup. Semanya weekubye makeup abasajja bakyanoonya makeup. Laba nno bano abaana kasasiro tumazeeko emirembe mutumanyira. Nakuyitako ku peji yange ndya wammwe abamu mutwefuulirako vumbi. I want to give you advice. Go and give it to your son. My father is still around and my mother, they are around. They guide me. And for me, by the way, my father is one of the most I have the best parent. You know, Yasoma, Daddy omugamba, Dad, hello Dad. Nanga Junior, how are you? Buli kumacha nankubira. Namga hello Dad. Bakute ngamba denko wakusomyo ngateko namga Daddy teba nankwata. Nedda bakwate ko balabe. Abasajja bakwate ko balabe. Omate munne mbasuule ddala. Namga Daddy soko veko ebyo. I need money. No, you need money. Yes, that I need money. I want to go to have fun. Like naga bakuwe. Katigwe. Ojonde tako stress. Guys. Bawala mwenoonye. Muve mu bya makeup mugende mukole. Abasajja tebakyayagala mukazi atakola. Oyina makeup. Mbu you are very what? Nedda bambi leero saze mu byabufuzi nazze kugumugumula. Oyina mmeka mu nsawo. Mbu tugende kwa ice cream, simanya tugende cafe Javazi. Kyoyina mu mannyago ye namba ye yesimu. Namujja ku page z'abantu nga mubamanyira. Nze ndi single. Nene bwe nandibadde njagala muwala wakuwasa. Oba muwala wakubeera naye njagala muwala ng'olina kyolagawo. Twako okutusaba ez'enviiri tumbaavu. Namusaba ez'enviiri namujjako na. I used to follow that guy. That guy is a womanizer. Man, I'm living my life. Going to Nope doesn't take away my private life. Nope komera. Twayingira kasidulo. Nabanno bano. Kasasiro. Nasirika nasoka nensirika ningane bana abantu. Kasoke mbesirikirire. Amumanyira abamu. Temumanyi wakoma. Muloza buli omwali ye abona. Poste tubona. Fete tujja mu struggle kunoonya senti. Mbu batuweeyo akasente. Waliwo ne yali andetedde obukadde 5 ne muga 50 million. Gomanya investment tatange gye yakanteekamu. Hero liadangamba, Joseph, I'm taking you to America. And I'm like, Dad, I want to go to America. I want to stay here. You lack parental guidance. You are not educated. Muri musiturago. Tubayamba. Eddobozi lituuka eri ababafuga bagambe muti bambi. Kamirundi no mwakalabye kayogedde. Mujjano mutusirwalirako muwoza Donizera. Gwamuliisa. Donizera ali awo. Oba mwana wa nnyoko. Kasasiro. Ne mumanyira abantu.
gwasalira gwe nina okuba naye amanyi business ze nina naye gwaba malaya ko gwe fa balala business woman nebikwatirako wa Likuli wabantu bajje wange Joseph, you a psychologist, can you counsel me? I'm dating this guy tanjagala ne mga baby weno nye guy takwagala gwe tosobola kutegera nta kwagala nga guy tamwagala ninga ali awo yebuzabuza yekola obusorosoro amulumba mabala gwe you idiots go and find your level, leave my page. Atakala ku following yango tambula ogenda nze mirundi sinonya following mu Uganda gendo teke mweri nyali yange mugogo tamale mirundi junior ngana TV programs ne bankwera masimu ne banga bambi tamale jangu TV station tegenda nyuma nembaga manzija naye on the following note reasons oyo moderator soka aveo ani gwe nyendo okutula naye baby temutofula ateba wansi nyo like temutofula ba wansi gwe wanyingiza struggle nze natula ne Bobi Wine ewe magere nga tutudde mu rumu abantu abo genda omubuze nagenda inze muganda wange omuwala namuli lwakwaye muzeeyi yamugoba mu byobufuzi yamugamba kwadda mu mulaba wadde mu kifaananyi kano ka Bridget bambi ka sweetheart ka Josephine kubuuzizaako nnyo my designer oyo omwana Bridget abeera awo ne mugamba Bridget abantu nga bamanyira nangatamale baleke leave those guys, why are you stressing with those people? Nemuganda omanyi Bridget abantu bano bayitiriza nnyo okumanyira kambalageko mbusimanya repetition ofono opondo ya banda we wano mu supermarket bero mwogezi wa government repetition tulya repetition tumbavu kasasiro ndo bigambe nnyoko netule wa Bobi Wine emagere netutula netunyumya in fact nagena nachiro netutula netunyumya banange ya tuwero kaminga in fact yalita chikiriza nti familia ya mirundi esobola okujja Bobi Wine najja nachanyira Bobi Wine najja nachalira daddy mu ddwaliro oyo Bobi Wine yenyindi bambi ne yesitula najja mu ddwaliro nga daddy mulwadde in fact daddy yali mulwadde nnyo era nze ebintu byennebaza Katonda tata nkuona kwa nali simanyi nti ajja nakuwona Bobi Wine ne neewuunya mu bantu bonna Bobi Wine okujja ne ngamba wabula ono gaya ategeera kati bano batwe gwe wantwalayo mbo nope bajja balega amabere nope baby oli yuonore ngo button fe family ya femvumi tetweguya tetumanyirwa nkala kataba afande muhoza bayine mundu nesta wandika ko the statement nesigaranga neginira mbugolo nabisere aina kapeiro nebo TV buno obwedda buno bu erogi inatunanga ekidoli bastard okuddamu okulaba omuntu amanyira era nagambye personal assistant wange block those idiots manyira wama ambasibu denga sasira abalwadde mukama wafa abangumize bambi eno yebadde spa extra empumuddemu am home tujja kuddamu tukwatagane enamba yange eri 070 9 15 kati jikube ng'ambe ebyobusiro tujja kulabagana. Thank you so much and my friends abam following my fans bane musigalenga mwagira nopo musigalenga mwagira Bobi Wine musigalenga bambi mwogera ebituufu embera gye tulimu Katonda ajja tuyamba tujivunuke. Thank you, goodbye. Kasasiro.